agenda maso n'okugoberera lifestyle mwebale nnyo kwanga mwe nabagiraba abayi bakyagenda maso n'okubona abona ne lockdown quarantine buli omu wulira akaba buli department y'ensi eno okujja kaba batono bali mukubona abona ne COVID-19 yono wana Uganda COVID-19 basinze okuswaza be bannaffe abayimbi nawo be muyita baserebu okusinga be basinze okubona abonera mu COVID yono. Omukulu abanyikiddwa nga Wile Mukabya Magi Chali Nehu gemanya ge yeetuuma omu ku balegents mu kuyimba kadongo kamu y'omu ku bali mu kubonaabona currently olw'embeera egenda mu maaso ey'obwavu eri mu ggwanga. Omusajja mukulu ono yalabiddwako ku cameras ng'ali mu kaaba direct live and clear ng'ekimukaabya akaaba alaajanya President Museveni olw'okumulekerera mbu n'atamufaako n'atafaayo ku bulamu bwe abula esente n'asalawo azigabire abantu nga Catherine Kusasira, Bobi Wine Lwagadi n'abalala besigaddewo. Okusinziira ku Wile Mukabya agamba nti ye yeewuunya nnyo President Museveni okubanga amwerabidde ate nga balwana bombi eruweru. Agamba nti bakoma kulwana ne bwe yavaayo yayimbanga ennyimba mpitirivu nnyo kampeni za Museveni, yayimbanga ennyimba nnyo ezitendereza omukulu omukulembeze w'eggwanga naye yeewuunya kusaawa esembayo Wile yenga Wile Mukabya tafiiriddwako talabiddwako tawaddwa mukisa kusinga na President Museveni sente ziri mukule bawana abato ba Catherine ba Bebe Cool ba Jennifer Fulfiga n'abalala ba Lwagadi abatalina nnyonnyo kye batebakoze waawo n'olwekyo agamba nti waava omuluma sente talina karantini emutwala obulwadde bumuluma buli kimu kyongedde okubanga kimuyisa bubi nga munne personal friend we gwe yalanako naye mu nsiko gwe yayimbiranga n'ennyimba ezimuwaana tamufuddeko y'oyo mukulu Wile Mukabya katusubire Balam Baluga Harry Atenyi bloka President Museveni ensonga eno anajulira kuba akoze omulimu ennyo mukutuusa abayimbi bano n'okubanga abaconnectinga ne President. Wabula nga bino byonna byonna bipulawo ku bantu nga bano ba Wile Mukabya sometimes kiba kyakwiga still eri emiji gy'emito n'abayimba. COVID ono aswaziza nnyo abayimbi. COVID ono awebudde nnyo ekitiibwa ky'abasita. COVID ono awebudde nnyo ekitiibwa ky'abaselebrity wano. Ayongedde okulaga nti abayimbi bafa wano tebalina foundation emala. Bakola zebaliddewo bakola zebaliya zebakozeewo mbabeera mu kufuga motoka nnungi kubeera mu bulamu buli luxurious naye akasimbi mbya ddala tebakola ki tebalina olaba abana b'omanyi abanene balaajana ate nga babadde bakola olwo kati omuntu nga Wile Mukabya yali yaggwako edda kiraga nti most of their time sente zaabwe tebazisefiiza kimala ekyo kimu ekyokubiri tebalinawo nnyo support business ndala kuba omuntu amalako emabega ng'avuga ne bodaboda naye ng'omuntu yali abadde kusita okuba ng'avuga bodaboda kyawunyisa nnyo. So COVID ono atukoze bubi nnyo kubanga ekitiibwa ky'abayimbi ate COVID akisudde nnyo nga bw'okiwulira abayimbi bano baweebudde nnyo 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 COVID aswaziza nnyo baatisiti nga bw'okiwulira. So alaba ku mukulu ono mubayambe mumujjanjabeko Wile Mukabya zino ensonga tuzikwasa Balam nga bw'okimanye zikolagana abayimbi kubanga yabadde ng'afaayo sometimes okubanga ayimirira newankubadde afunamu ng'omuntu naye akoze omulimu munene nnyo to make sure nti at least kabako wabateeka. Nze wasoma nnyo.